Abatuuze ku kyalo Maransisi e Busia bawuniikiridde olw'amawulire ga mutuuze munnaabwe Maria Ngorok agambibwa okukakkana ku mwana we n'amutta. Kigambibwa nti omwana ono abadde wa mwezi gumu n'ekitundu era nga yamugudde mu bulago n'amutuga okutuusa lwe yamumizisizza omukka omusu. Abadde amanja eri nga alukunya omwenge n'abadde n'omwana ayakana bw'ati. Kati omwana oyo natandika okukuba omwana oyo omusaayi n'okufuluma omunyingo. Omwana oyo tumuggyako oyo omwana. Kati kudde eno nituwulira ati akoze ki? Atuze omwana. Kiteeberezebwa nti Maria okukola kino kyaddiridde bba kitaawe w'omwana okumukubako mukazi muggya era obusungu bwonna n'abumalira ku mwana. Tubadde ne chairman wa Marachide n'ajja n'agamba mama zira nazaala wange ali kungamba nve mu nyumba mutabani wange aleete ki? Aleete omukazi omulala. Wabula Maria ebyokutuga omwana we abyegaanyi ng'agamba nti naye tamanyi kyamuse. Minaenda kulala sisa naka mtoto kando. Bile niliamka nataka kugeuza mtoto. Kaputa mtoto ameza ukupa. Mtoto damu anatoka hapo kwa mapua. Wenjogerera kati. Alimu polisi yaffe. Twamuguddeko omusango ogwa madda. Ogwo obusi. Ogwo obutemu.